الحمد لله رب العالمين، أحمده تعالى وأشكره وأثني عليه، صل وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أبيتي وأبرونجي أبتوليزا أبتشا جيندا ماسو nokubanga bagoberera al-qasidatu al-mimiyya eyatekerwa tekerwa muqadde waffe omukubamanyi ba ummeno abamanyi al-imam ibn al-qayyim al-jawzi rahmatullahi alayh eyazalibwa mu mwaka gwa 691 hijiriya nafa nga bwe tuba tutunuulidde okuzaalibwa kwe mu mwezi guno ogumanyiddwa ogubalibwa mu mbalibwa y'ekizungu abeera yazaalibwa mu 1292 nafa mu 751 omwaka ogwaffe ogw'obusiraamu ng'olwo omwaka ogw'oluzungu gubeera 1355 ab'ebitiibwa abalungi njagala mukkirize nga bulijjo mbalamuseeko n'ekiramuso ekirungi eky'omuwendo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Nga twagala tukomekkereze okujjukiza kwa mukadde waffe al imam ibn al qayyim warahmatullahi alayh, nga tukomekkereza ne qasaid oba al qasida الميمية نقصاعد إذا جند الروامو أكبرزا أكتكبرزا أكويتك تيكا نغتويتكرا تيكرا أورناكو لتجند أكسنكنا الله سبحانه وتعالى نكتغيرا أبنا أبتنو وينسينو n'okumanya nti ku nsi tuliko akaseera katono, n'okukitegeera nti olwaleero kulima, enkya kukungula, olwaleero kuzimba nnyumba, enkya kuyingira nnyumba. Buli amanyi nti anaayingira ennyumba eyo ateekeddwa okwetegereza enzimba gy'agizimbyemu nga al-uqalaa'u thalaathatun, nga n'abagezi bali basatu. Asooka man taraka dduniya qabla an tatrukahu, yoyaleka ensi nga tennaba kumuleka n'agiteeka mu kifo kyayo n'atagikulembeza ku ebyo abyayagala Allah subhanahu wa ta'ala, n'emulemesa okujjukira n'okuteekateeka olugendo lwakakasa nti ajja kubeera ng'alutambula. وبنى قبره قبل أن يدخله. إروم جزيو يازيم بنتانا ينغتن بجي ينغرا. أبيتيبوا الدنيا مزرعة الآخرة. إنسي نمرو ينكو مريرو. إنسي متجر. تشفتش سوم لروام. نغ أربع أوحاء. أما قبا. جينكو مريرو. أرباح الآخرة. أما قبا جينو فوني وكون كمريرو. قبا جينكو مريرو. gayina kubeera nga gateekerwateekerwa wano we tuli olwaleero ku nsi eno. Ab'ebitiibwa abalungi, ab'ebitiibwa, nga bw'osiŋŋaana nga Allah subhanahu wa ta'ala buli lunaku buli kiseera atukubiriza naga nti ayuha allazina amanu ttaqullah, abanga bakkiriza mutya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattanzur nafsun ma qaddamat elghadi, buli muntu buli mwoyo gwetegereze kyeguteekeddeteekedde olunaku lw'enkya. Olunaku lw'enkya teruli wala, nga n'ebinaakungulwa enkya bigenda kubeera nga bikolerwa wano. Omugezi ow'okusatu, arda khaliqahu qabla an yalqaahu, asiibisa omutonzi we nga tannaba kumusisinkana. Ekyo al imam ibn al qayyim rahmatullahi alayhi kyagezaako okutangaaza n'okulaga ng'akubiriza buli yenna akyassa akyayina akaseera
okubanga yetekera tekera olugendo olwo, okubanga yenyagira ekiseera kye kyakyanina ku nsi kuno, kubanga omniyatu ahli alqubur, abantu abali mu ntaana singa baweereddwayo akaseera essuubi lyabwe lyandibadde mu bintu bisatu: okubanga bafunayo olutendereza lwonna, okuba muba mulimu ayagala okufunayo olutendereza lwonna. Agambe nti subhanallah, ekyo kyongere ku ddaala lye, muba mulimu ayagala okubanga afunayo akaseera konna. Agambe nti astaghfirullah, astaghfirullah, abenga ava mu mbeera gy'alimu, muba mulimu ayagala okukomawo. Agambe nti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah, naye ng'akaseera kamuyitako, akaseera tekakyaliwo. Olwekyo fabadir, yanguwako, faayo nnyo bw'oba ng'okyayina akaseera akasobola okubaako ekikakyusa mu mbeera yo. Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi yatandika n'okugamba nti fabadir, nga bwe nabategeeza omulundi ogwayita, yanguwako. Idha maadaama fil umuri fusahatun, bwe kibeera nga wakyaliwo akaseera mu buwangaazi bwo, waadiluka maqbuulun, nga n'okuddako kudda eri Allah subhanahu wataala, wa uduluk, wa rujuuka ila Allah maqbuulun, nga okuva ku kyovuddeko okuddako kudda eri Allah subhanahu wataala nga weenenya, maqbuulun, nga kukyakkirizibwa, wa sarfuka qayyimun, nga n'okwenenyaako kutuufu, nga n'okwenenyaako qayyimun, nga mustaqim, kutuufu, kubanga eriyo abajja okwenenya naye ng'okwenenya tekukyali kutuufu, tekukyakkirizibwa. Nga bw'osiŋŋaananga omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama agamba, yaqbalu llahu taubata al'abdi ma lam yugharghir, Allah subhanahu wataala akkiriza okwenenya kw'omuddu ebbanga ly'amala ng'omwoyo tegunnaba kubeera nga gutuuka mu ddoko li. N'abantu bangi balowooza okwenenya ng'ekiseera kimaze okuggwako. N'olwekyo la tusawif, togamba nti enkya, togamba nti luli, beera ng'ofaayo okubeera nga oteekerateekera olugendo olwo, wa adiluka maqbuulun, nga okwenenyaako n'okuddako eri Allah subhanahu wataala kukyakkirizibwa, tokeereya kwenenyaako. Kubanga okwenenya attawbatu waajibatun ala alfawri, teeka eriteekeddwa okuteekebwa mu nkola mu bwangu. Lwaki? Kubanga tomanyi kigenda kuddako mu kaseera akaddako. Oyinza okulowooza okuba nti onaawangaala akaseera akaddako ne katakusanga. Ab'ebitiibwa, tulina ebyokulabirako bingi ku nsonga eyo. Tulabye abantu bangi abafulumye nga balowooza nti bagenda kudda ne batadda mu maka gaabwe. Tulabye abantu bangi be tubadde nabo nga tubadde nabo mu kaseera katono nnyo ne basisinkana Allah subhanahu wataala. Ab'ebitiibwa abali ku mukutu guno ogw'ekitiibwa, na bonna abatuwuliriza abaaliwo, ne Sheikh Abdul Karim Ssentamu nakulu olwasembayo, essaawa ze zasembayo, nga tekirowoozebwa nti essaawa zisigazzaako akaseera katono, naye akaseera katono nasisinkana Allah subhanahu wataala. Tusaba Allah subhanahu wataala abenga amuteera ekitangala mu ntaana ye. Olw'ebitiibwa, waliwo omuganda waffe eyakafa ennaku zino gwe bayita Abiriga, yasalisa ya asiri n'agimaliriza oluvannyuma olw'okimaliriza naye ng'abuzayo essaawa bbiri. N'olwekyo okwenenya tteeka eriteekeddwa okuteekebwa mu nkola mu bwangu, nga Allah subhanahu wataala bw'agamba nti innama ttawbatu ala llah, okwenenya Allah kweyeekakasaako okukkiriza, lilladhina yamaluuna assuua, kwekwaba bakola ebikola ebitali bituufu, bijahalatin, olw'obutamanya bwabwe, olw'obuyabuya bwabwe, olw'obutamanya nkomerero y'amazambi gye gagenda okubatuusa, olw'obutamanya kitiibwa kyeyo gwe bajeemera. Thumma yatuubuun min qariibin, oluvannyuma ne beenenya mu kiseera eky'okumpi.
فأولئك يتوب الله عليهم أبو الله كريزو كويني ياكو أبوي وكان الله عليما حكيما ني الله مماني أماني ييني يزو كويني يكتوفو أتيكو كسواني واكو مجفوشي أكو وكسينزي لكم اليومو إنيني ييني يزامو إلي الله سبحانه وتعالى أبي بتيوا ومتوتم يجينا ماسو ناقام أنتي وجد يونجر مامان وسارع yongera okubanga ononya buli mbeera yonna ekutuusa eri Allah subhanahu wataala nga kusiimye waktanim zamana siba weyambisa ekiseera ky'obuvubuka weyambisa ekiseera ky'amaanyi fafi zamani limkani tasa wataghnamu buli bobeera n'ekiseera nga osobola okukoleramu omulimu tasa wataghnamu osobola okubanga okola kyonna ky'oyagadde okukola wataghnamu osobola okubanga ofuna amagoba mangi mu ekyo kyonna ky'oyagadde okubeera ng'okola ebbanga ly'omalanga olina ekiseera ekikumala wasir musiran tambula ng'oyanguwa kyagezaako okutegeeza mu kugamba nti tambula ng'oyanguwa agamba nti buli ky'okola kyonna kikolere mu kiseera kyakyo tolindiriza enkya kubanga ekisinze kigenda okusinga okuleeta obuzibu be bantu okulindiriza oluvannyuma lw'okulindiriza malakul mauti ne basiŋŋaana nga tebannaba kumaliriza kyobalaba al kayis omugezi mandaana nafsahu wa amira almabaada almauti oyo abanja omwoyo ge naakola ekinaamuyamba oluvannyuma lw'okufa wala ajiz n'atamanyi kyayagala alemereddwa man atbaca nafsahu hawaha oyagoberera okwagalako omwoyo gwe watamanna ala llahi al amaani n'asuubira nti ajja kusinkana eri allah ekyo kyatakoleredde neyeerabira nti okukola teri yagenda kufuna kyataakolerera ng'era omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam omusajja omu bwamubuuza namuga ti man akyasu nnas wa akramu nnas ya rasulallah muntu kyasinga abantu bonna amagezi muntu kyasinga abantu bonna ekitiibwa namuga nti aktharuhum lilmauti dhikra oyo abasinga okujjukira okufa bwamala okujjukira okufa nayanguwa wa aktharuhum lilmauti dhikra wa ashadduhum istidadan lahu yabasinga n'okweteekerateekera tajjukira kujjukire wabula bwakujjukira yeteekateeka kubanga amanyi tekiseera kyonna kujja olwokyo imaamu kyava atontomanga agamba nti wasir musiran tambulanga oyanguwa buli kyokola kikole mu bwangu fa inna almauta khalfaka musiru kubanga okufa kuli mabegawo kwanguwa omu kubakulembera abalongoofu gwe bayita amir bun kais munne yamuga nti kif imirirambeeko nekyenkugamba kif ukallimuk yimirira njogereko naawe faqaala amsik shamsa yimiriza enjuba amakulu enjuba ebbanga lyemalanga etambula kitegeeza ebiseera bitambula na buli muntu wajja ekigere malakul mauti wakizza buli lussa omuntu lwassa lubeera luta olumutuusa ku ajaliye anfaasu lhayi khutuwaatu ila ajali anfaasu lhayi khutuwaatun ila ajali okussa kwaffe okussa kwebiramu khutuwaatun ila ajalihi buli kyonna ekiramu olwo lubeera luta olweyongedde okubanga lukusembeza eri ajaliyo wa miqidaalu llabsi fi dduniya qaliilun n'ekiseera kyetumala ku nsi kitono walhabsu fi lqubuuri tawiilun nebbanga lyetugenda okumala mu ntaana ddene tunuulira bun alqayimu rahmatullahi alayhi gwetukugambye nti yafa mu 1305 omwezi ogw'ekizungu olabe nga tuli mu 2018 bukyanga afa wakaita bbanga ki era ki ekyetaagisa kyalina okuba nakyo ebbanga lyanaamala ng'ali mu kifo ekyo kyalimu olwaleero ab'ebitiibwa abatuwuliriza abalungi olowooza bbanga kiryanaamala
yayogera ebigambo ebyo walhabsu fi lquburi tawilun walazab ala muwafaqati lhawa wabilun naye ebibonerezo kukugoberera okwagala kw'emyoyo gyaffe wabilun shadidun binene faaina lazat amsi obwomerevu bwajjo buliwa okusinzira ku bbanga tunamala mu ntaana kad rahat wa abkat nadaman obwomerevu byonna ebiwomerera byaggwawo dda kwabo bonna abaatuuka mu ntaana zaabwe byasaanawo dda olwo oluvannyuma lw'ebiwoomerera ebyatwaliriza abantu n'obwomerevu bw'ensi eno waasigalawo okwejjusa n'okwazirana wa aina shahawatu nnafsi okwagala kw'omwoyo okuli luddawo oluvannyuma lw'okusinkana allah mu bbanga tunamala mu ntaana byonna byaggwawo n'olwekyo ab'ebitiibwa abalungi abatuwuliriza abali ku mukutu guno ogw'ekitiibwa kiyavaatontomanaga nti wasir musiran tambula ng'oyanguwa falmautu khalfaka musiran okufa kuli mabegawo kwanguwa wa ayihaata ma minhu mafarun wa mahzamun tekisoboka tosobola kubeera nga tosobola kufuna buddukiro bwonna nabuwonero bwonna bw'ogenda kubeera nga ofuna obugenda okubeera nga bukuwonya okufa tosobola kuwona kufa tosobola kuwangula kujja kutuukako wonna wona ab'oli imma ggwe okugenda gye kuli oba kko okujja gy'oli okulinnya emmotoka ng'ogenda mu lugendo lw'ogendamu ne kukusangayo n'okusangayo oba kko okukusanga mu nnyumbayo ne kukutuukako oba mu kifo kyonna wona abeera oli kiyaba agamba rahimahullah fahunna almanaya aya waadin nazaltahu alayha alqudumu wa alayka satuqdimu buli wonna wonaabeera oli kujja kutuukako okufa fahunna almanaya aya waadin wonna wonaaba otuuse nazaltahu alayha alqudumu wa alayka satuqdimu naawe kennyini ojja kgenda gye kuli oba ku okubeera nga kujja gy'oli ebitiibwa bwatyo bwe yatontoma alimamu ibnu lqayimu rahmatullahi alayhi eyamaliriza n'ayongerako okugamba nti faya khatiba alhasina owange ayogereza nnalulungi owange ayagala okuyingira ejjana in kunta raghiban oba owulirange ejjana ogyagala fahatha zamanu lmahri kino kyekiseera ky'okuwaayo amahare fahuwa almuqaddam ge gakulembera nga tonnaba kufuna nnalulungi nga bwe kyajja mu bigambo bye birala ng'atontoma ab'ebitiibwa abalungi ekigendererwa kya mukadde waffe imamu ibnu lqayimu rahmatullahi alayhi kwekulaga obutono bw'ensi n'okubanga agenderera mu okubeera ng'akukubiriza okweteekerateekera olunaku lunasinkana allah subhanahu wataala n'okumanya nti akaseera k'ogenda okumala ku nsi katono n'obutatwalirizibwa mbeera ya nsi ya ayuha nnaasu inna wada llahi haqu fala tagurannakum alhayaatu dduniya wala yagurannakum billahi algharuur abanga abantu inna wada llahi haqun mazima ddayo endagaano ya allah ya mazima fala tagurannakum alhayaatu dduniya wala yagurannakum billahi algharuur obulamu bwensi tebwabuzaabuzanga na buli kyonna ekibuzaabuza ku allah tekibabuzaabuzanga mumanye nti endagaano ya allah ya mazima eyokumusisinkana mubeerenga mweteekerateekera olugendo olwo safarun baidun olugendo luwanvu olwetaagisa entanda ey'amaanyi ng'omutotonyi bwagan laisa algharibu gharibu shami walyaman omugenyi siye mugenyi w'eshami ne yaman inna algharibu gharibu llahdi walkafani omugenyi ye mugenyi wa mwanaadaani n'essanda obwe bugenyi obusinga okubeera obuzibu ennyo inna algharibu lahu haqu ligurbatihi omugenyi ateekeddwa okufuna omugabo gw'obugenyi bwe okusinziira ku nteekateeka ye eri abo baagenda okusiŋŋaana gy'agenze kyabaga nti safarun baidu olugendo luwanvu wazaadi lan yabuluguni naye entanda yange tentuusa n'olwekyo ayagala okutambula olugendo olwo mu ntambula ennungi buli omu akakasa nti ajja kulutambula alweteekereteekere nga n'okuteekateeka kwalwo n'okulweteekerateekera kuli wano tulweteekerateekera tutya
n'okwanguyiriza okwenenya eri Allah subhanahu wa ta'ala. Buli yenna ayagala okwesiima n'okuwona, ekkubo ly'okwesiima n'okuwona kwe kwenenya eri Allah subhanahu wa ta'ala, nga okyalina ekiseera ekisobola okubeera ng'okyusa. Allah nga bw'atukubiriza nga tuwatuubu ila llahi jamia, menenya eri Allah subhanahu wa ta'ala mwenna, ayuha almu'minun, abanga abakkiriza, la'allakum tuflihun, mulyoke muwone, mulyoke mwesiime, mulyoke mutuuke eri Allah subhanahu wa ta'ala ng'abasiimye. N'atukubiriza nayongera okutugamba nti qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, tegeeza abaddu bange basusse okwonoona, la taqnatu min rahmatillah, temukutukana okusibira okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah asonyiwa ebisobyo byonna. Ebitiibwa, omulyango gw'okwenenya muggule. Ebbanga lye tunaamala nga tukyassa, nga tetunnaba kubeera nga okussa kwaffe kukomekkerezebwa, olwekyabyo ebitiibwa tweyambisa ekiseera ekyokubanga omulyango gukyali muggule, tuguyingire twenenye eri Allah subhanahu wa ta'ala. Ab'ebitiibwa, ab'ebitiibwa abatuwuliriza abalungi, abali ebyo baganda bange ab'ebitiibwa, man khafa adlaja, mbaka yagaa nti buli atidde mu kkuba atambule nga bukyali, waman adlaja balagha almanzila, na buli atambula nga bukyali atuuka bulungi, ala inna silata llahi ghaliya, bange mukitegeere kyamaguzi kya Allah kya bbeeyi kya muwendo, ala inna silata llahi aljanna, ekyamaguzi kya Allah ejjana eteekeddwa okubeera nga ayagala okiyingira, ateekateeka olwaleero nga yeenenyere Allah subhanahu wa ta'ala. Ab'ebitiibwa, ezimu ku nsonga ezisinga okubeera enkulu mu lugendo luno olw'ekitiibwa, njagala tufune ensonga bbiri. Ensonga esooka kwe kutongoza Allah subhanahu wa ta'ala, kwe kwawula Allah subhanahu wa ta'ala, kwe kutegeera Allah subhanahu wa ta'ala. Bino byonna bye mbategeezezza biyamba oyo anaatongoza Allah subhanahu wa ta'ala, aneewala okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, anaamanya Allah subhanahu wa ta'ala, mutufu w'okumumanya, naye n'ataategeere Allah subhanahu wa ta'ala, amanye nti ebiwoobe n'emiranga ebiri mu ntaana biri eri abo bonna abataategeera Allah subhanahu wa ta'ala. Tulaba Allah subhanahu wa ta'ala baga nti inna alladhina qalu rabbuna Allah, abagamba nti omulezi waffe ye Allah, thumma istaqamu, ne batereera ne banywera, bakari agamba nti lam yushriku, batagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, tatanazzalu alayhim almalaika, Allah agenda kubasiza malaika mukiseera ekisembayo, babaga nti alla takhaf, yemugenda teriyo obuzibu temutya, la tahzanu, temunakuwalira ebisigadde mabega, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, musanyuke nejjana gye mwasuubizibwa. Ab'ebitiibwa, ekisumuluzo ky'okwesiima miftahu dari ssalaam, kwe kutongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah ta'ala qad ja'ala likulli shay'in miftahan, Allah buli kimu kiteerawo ekisumuluzo omuntu kyalina okukozesa abeere nga kituukako. Miftahu ljanna, n'ekisumuluzo ky'ejjana tawhidu llahi ta'ala, qawla Allah subhanahu wa ta'ala, kutongoza Allah subhanahu wa ta'ala, kutegeera Allah subhanahu wa ta'ala, awatali kwawula Allah subhanahu wa ta'ala n'okumutongoza n'okumutegeera, tosubirayo essanyu, tosubirayo okubanga emirimu gy'okoze gigenda kugasa, togenda kugasibwa mu byonna by'okoze okuggyako ng'otongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Olwekyo ky'oteekeddwa okusooka okufaako okukuuma nga Allah kyakubiriza mu Qur'aani ekitiibwa, okutongoza Allah subhanahu wa ta'ala, nga Allah bagamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, temufanga okuggyako nga muli basiraamu, nga n'obusiraamu kitegeeza ebintu bisatu: istislamu lillah bitawhid, okwewaayo eri Allah subhanahu wa ta'ala n'omutongoza ku buli kintu kyonna, n'omwawula ku buli kintu kyonna, wal inqiyadu lahu bitta'a, n'okukkakkana n'okugonda kululwe, n'okukkakkana n'okugonda kululwe ng'oteeka mu nkola byalagira n'okuleka byaziyiza, wal bara'atu min ashirki wa ahlihi, n'okwesamba okugatta ku Allah n'abagatta ku Allah. Olaba ojja kusiŋŋaana nga Yaqub alayhi salatu wassalaamu bw'aba ayogera n'abaana be ababuuza kye bagenda okusinza, ng'akomekkereza obulamu bwe abayita ng'abalaamira, ng'ayogera ku busiraamu, abaana be ne boogera ku busiraamu, ekitegeeza nti obusiraamu ibadatullahi ta'ala wahdahu la sharika la, kusinza Allah omu yekka n'okumutongoza n'okumwawula ku buli kintu kyonna, nga Allah bw'atugamba nti am kuntum shuhada, baffe mwaliwo, id hadara yaquba almaut, okufa bwe kwatuka ku Yaqub, qala id qala albanihi, jukira bye yagamba abaana be, ma ta'buduna min ba'di, mugenda kusinza ki oluvannyuma lwange, qalu na'budu ilahak,
gena kusinza omusinzwa wa Allah subhanahu wa ta'ala wa ilaha abaika Ibrahim omusinzwa wa kitawe Ibrahim ilahan wahida omusinzwa ali omuyekawati wa nahnu lahu muslimun nafute waddiyo kururwe kurwa Allah subhanahu wa ta'ala muslimun tugenda kubera abasilamu tugenda kumutongoza tugenda kumwawula tugenda kuteeka mu nkola byatulagira twala byatuziyiza obonno bwe busilamu obwetaagisa omuntu okubeera nga atambulirako nga tebusobola kubeerawo awatali kwawula Allah subhanahu wa ta'ala nga n'emirimu omuntu gyakola abantu baasibye abantu baasadde sarawehe abantu baasaddaase abantu bayimirira bagenze masikiri nga banera Lailatul Qadr naye byonna tebigenda kubeera na mugaso ebbanga nyini byo yanamala nga tayawula Allah subhanahu wa ta'ala njogeranga muganda wange bwayogera Sheikh Mazinga nibona afa mu Ramadhan ng'ofudde olunaku lwa juma mu kiro ekyabirimu omusanvu n'ofiira Makka ng'ovunnamye ku ttaka togenda kuyingira jena newakubadde okunyiriza akawo kaayo era togenda kubeera nga Allah bwagamba nti inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah tasonyiwa kumugatta ku kintu kirala asonyiwa ekirala kitali kyo yenna gwana abayagadde man yushriku billah inna nafanga agatta ku Allah subhanahu wa ta'ala faqad dhalla dhalalan ba'ida ajja kuba abuza okubula okwewala ayinda lagan faqad iftara ithman azima ajja kuba akoze ekibi ekisinga okubeera ekinene mwayinda lagamba nti agamba Allah subhanahu wa ta'ala waman yushriku billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna inna agatta ku Allah subhanahu wa ta'ala Allah yamuziizaako okuyingira ejjana wama'waahu nnaar obudde bwemuliro maali dhalimiina min ansaar abali azaamaanyi abafaanana ng'oyo tebalina mutaasa agenda kubataasa ku Allah subhanahu wa ta'ala nabbi n'agamba sal llah sallam hadithi ya jaabir man laqiya allaha la yushriku bihi shay'an inna sinkana allah nga tamugaseeko kantu konna dakhala aljannata ayingira ejjana waman laqiyahu inna musisinkana yushriku bihi shay'an nga mugaseeka kantu konna dakhala nara ayingira omuliro okusalawo kuli gy'oli oyagala ejjana oba oyagala omuliro embeera yo eraga nti oyagala okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga akusiimye okusinzira ku bikolwa byo oba embeera yo eraga nti oyagala okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga akusiimye okusinzira ku bikolwa byo man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu inna yagala okusinkana Allah nga amusiimye Allah yagala okumusinkana nga amusiimye era namwanguyiza waman kariha liqa Allah inna tamukusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga amusiimye kariha Allahu liqa'ahu ni Allah tamukumusinkana era kigenda kubeera kizibu okumusinkana nga amusiimye oba ekitiibwa manya ngombaka bw'agamba aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alayhi ejjana eri kumpi nnyo n'omukummwe okusinga obukawo engatto ze zino ze twambala ezisonsekebwamu oba obukobo obwogerwako nga buli yenna anaafiira ku tawhid ayina essuubi ery'okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga amusiimye wannaaru mithlu dhalik n'omuliro oguli kumpi nnyo n'omukummwe nga buli yenna anaasembyayo shiriki anaagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala anaawakanya Allah subhanahu wa ta'ala anaafiira ku bukafiri omuliro oguli kumpi nnyo naye agwetekeretekere n'olwekyo ab'ebitiibwa mbakubiriza mmaliriza nga mbakubiriza nga mbalabula okwewala omulyango gwonna ogulimu okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala okwegendereza abasomi ba ruqya nga togenda buli muntu yenna gy'osanze kubanga oyinza okukomekkereza nga obadde okumya eddiini yo n'okomekkereza ng'ogasse ku Allah mu mbeera gy'otasuubira nga n'ensonga enkulu ezitwala abantu mu shiriki ziri ensonga ssatu okubeera ng'omanya obutono bwazo okugeraageranya obunene n'obuzito bw'ebibonerezo n'ensonga ezo z'otwala nti nkulu ezisinzirako abantu ogenda mu masabu ensonga esooka okukuuma ezzadde lyabwe okukuuma obulamu bwabwe nibonaakola otyo ojja kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala n'olwekyo kitwale nti okufiirwa obulamu kitono okusinga okufiirwa enzikiriza okukuuma emmaali yaabwe n'okuginoonya kitwale nti okufuna emmaali kitono n'okufiirwa emmaali kitono okusinga okufiirwa obulamu bwo obw'olubeerera okukuuma ezzadde lyabwe kitwale nti okufiirwa ezzadde lyo kitono okusinga okufiirwa obulamu bwo obw'olubeerera okukuuma ebitiibwa byabwe kitwale nti okukuuma ekitiibwa kyo kitono okusinga okufiirwa obulamu bwo obw'olubeerera n'okuteganako kwonna kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kukkiriza mulimu gwonna gw'ona aba okoze ebbanga ly'onaamala nga omusisinkanye mulimu aba mugattako ebintu ebirala nga bw'agamba nti bayogera ku bannabbi abaakulembera walau ashraku lahadita anhum ma kanu yaamaluun singa bangattako nandisazizaamu emirimu gye baali bakola mukyala aisha n'agamba nabi sallam ti ibuni juduana
كان يطعم الطعام ويصل الرحمة حديث المتابعة المسلم يلي علي سميري غيونا نورغاندا نبينا مغامات إنه لم يقل يوما رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين ويتغينا كبيرا هنا تغينا قصباني مريم جيجي يقول كبانا يتكرز الله سبحانه وتعالى يتكرز أن تغينا كسين كان الله سبحانه وتعالى أساسوليه بتوني ويتعيه بتيوة tuwelewe gende reza kunsonga yonna ekwata gana ninzikiriza tujitwale nti nsonga nkulu lemekube elanga tono ninzikiriza fe kubanga gwe musingi obuzimbiddwako okwesima kwa fe n'okuwona kwa fe oba obutawona emirimu gitunuulira ngo gitunuulira muntunuulira egitunuulira kunzikiriza kya watali nzikiriza emirimu tegiina makulu masala Allah subhanahu wa ta'ala ebitimu ensonga yokubiri okwenenyere Allah subhanahu wa ta'ala ngano kwenenya kitegeeza at-taubatu na Sheikh Saadi bwagamba hiya rujua ila Allah ta'ala kwa kudeli Allah subhanahu wa ta'ala mimma yakrahu ila ma yuhibbu ngovam yatayagala nodeli yayagala zahiran wa batinan kungulu nemonda okwenenya kwa kudeli Allah subhanahu wa ta'ala ngovam yatayagala nodeli yayagala zahiran wa batinan kungulu nemonda Toso wala gama tuwene nyeza. Nga wabade mutani kwa ya Ramallani. Mchala wa mgamba agende wawe. Na inga mutima kwa ine teka teka. Eyo kuda mwagenda maso. Nukula na yowenzi. Toso wala gama tuwene nyeza. Nga mutani kwa ya Ramallani. Wa imi rizo kwa kulia riba. Nga na yori ine teka teka. Mwanda mutima kwa. Eyo kena maso nukulia riba. Toso wala gama tuwene nyeza. Nga mutani kwa ya Ramallani. Wa imi rizo kutuwa linsindiza wa antumbulia zamani. Na inga oli ine teka teka. Yogena maso nyankola yo yo wangali deko kutekuitwa kwenenya rocho okwenenya kutekedwa kubera kungulu ne munda nga kwekudde Allah subhanahu wa ta'ala nga omwana bwanyiza kitawe oba mama we naddeli mama wo oluvanyuma namwetondera naga nsikyaddayo mbimaze ekibaito okwenenya at-taubatu hiya rujua ila Allah ta'ala mimma yakrahu ila ma yuhibbu zahiran wa batina nga yenna yenenya okwenenya bwe kutyo Allah subhanahu wa ta'ala akirizo kweni nyako. Webitiwa balunjo kweni nyoko kuinobu kwa kurizo butano ba mkaga. Akasoka, al-ikhlas. Oteke doku banga. Ensonga jyo sinzila koku wera ango leke zambi. Kunonya kusima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kunonya Allah kusima. Sosi kunonya bila labio nebi kwa tagana nensi. Nebi tiwa biensi. Bana andawa batia. Kina batia wechita. Wena kunonya kusima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbe Allah katika. Watubu ila Allah. Mwene nyeri Allah subhanahu wa ta'ala. La ila gairihi. Awali wako tutegeza nti tuina kwenenya, tuina kuleka bisobyo vya fe, tuileka kula Allah subhanahu wa ta'ala. Sharte yoku bili. Aliakilau anil maasya. Alkafu anha. Okuleka mazambi gubaddo kula. Tosu wala dama ati wene nyiza ugena maso nukula mazambi. Aliakilau anil maasya. Alkafu anha. Okuleka mazambi gubaddo kula. Uwa wadimu Ramallani. Nga olisa mazambi. Tufuna loze loza. Nga wakua sibi Ramallani. Egenda kusangula wa mazambi go. Weko sigarengo ogena maso nukakula. Wabula ogenda kubali wanti wene nyiza. Banga luna maranga mazambi ogalese. Ngoga fudeko. Kuliza kukusa tumbo kwa kuzo wakwene nye. Ala asmu ala anadam. Anadam. Okwejusa. Lwajukira mazambi go wakula. Lwajukira ibisa wabia wakula. Attahazun wa attahasso. Kwa tiwe naku nukusa aligwa. Nyiza ati okubanga anzeni nakula chino. Nyinza ati okubanga nze najemera Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinza ati okubanga nze nali mumbere fanana bweti. Eyo shartu ya kusatu. Tusobola kubali bantu wene nyinza olojukira amazambi owulire ssanyu. Olaba nti gwali okola kitono. Wali osaanira okola ekisinga kwekyo. Nas'alullaha salamata wal afiya. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwe. Atuwenna ku mitima gyaffe n'okusaalirwa. Okubanga twajemera Allah subhanahu wa ta'ala. Atuwenna ku n'okusaalirwa. Okubanga twakola ebitasamisa Allah subhanahu wa ta'ala. Mumbera buli omuja amanji ya itamu. Musimuno. Obadi ya zaa itamu. Aka kwa kulizo ako okuna ala azimu ala adami la auda. Okunyoela. Nogama nisigenda kudamu. Mariliza. Ntegede. Kisisani la kubera anga munsindi chetu ala. Sato ndwa kubera chetu ala. Natondwa kubera anga andagirwa. Elanga anzizirwa. Nyinza atyo kubera anga. Ntambula anga buinja gala. Nanina mkama wanga ya antonda. Eranga ya ino kunda gira. Nukunzi iza. Gabulicho nache ni nache che. Wama abikumi ni'matin famina Allah. Nizanti okubera anga mujemera. Nedda maridide.
sigenda kubeera nga nziramu. Kulizaako okutaano, raddul madhalimi ila ahliha, okuzzaayo ebibanjibwa eri bannyini byo, nga mwe muli okuzzaayo emmaali y'abantu gye wanyaga, mwe muli okwetondera abantu be wavuma, mwe muli okwetondera abantu be wali azaamaanya, mwe muli okwetondera abantu be wayagalira b'oli wamwagalira mukyalo okubeera ng'omwetondera. Ekyo nno abamanyi bagamba bwe kiba tekisoboka okusinziira ku mbeera nti bw'onaaba ogenze n'omwetondera mu bitefaanana bwe bityajja kubeera nga ofunamu obuzibu nga abantu b'omu maka ge bafuna obuzibu olwo omusabira buli kiseera oboolyawo Allah subhanahu wataala n'abeera nga akusaasira. Bwe kubeera kugeya olinga yamanya nti wamugeya ogenda n'omwetondera, bw'aba teyamanya omusabira buli kiseera n'okubeera nga bw'oba ogenze ebifo bye wamugeyeramu omwogerako ebigambo ebirungi, ekyo kisobola Allah okukiyisirizaako n'akusonyiwa ebbanja eryokugeya gwe wageya n'okukosa gwe wakosa. Singa onasisinkana Allah subhanahu wataala ng'embeera efaanana bw'etyo, oyinza okufuna obuzibu nga nabwe kitojja kusiŋŋaana okugeya ng'abantu bakitwala nti kitono, era ng'olwaliro mu basalafu kyafuuka kya bulijjo, nga yafuuka ibaada naye erimu ku mazambi amanene amazibu okwenenya. N'olwekyo nkubiriza abatuwuliriza abalungi nti kyalibadde kirungi omuntu waba awandiika eddaame lye okuteekamu ebigambo bino wammanga, okugamba nti eddaame lino balisomera abantu nga tebannaba kunziika, nti Abdurrahman abadde abeera e Jindi yeetondedde abantu bonna be yali azaamaanya mu kumanya ne butamanya, osanga abantu abanaabeerawo ne bawuliriza eddaame eryo bajja kubeera nga bakusonyiwa. Era oteekamu ekigambo kiga nti aliwo ategeeza atabaddeewo nti Abdurrahman yeetondedde abantu be yali azaamaanya, nange neeyambisa omukutu guno okwetondera buli yenna anaatuukibwako omusomo guno gwe nnali azaamaanya mu kumanya oba mu butamanya, nsaba abeere nga nsonyiwa n'okutonnaba kutuuka olutaliimu kubeera ng'omuntu agenda kufuna ky'agenda okusasula oyo yenna amubanja. Nabwe kityo era omuntu yandibadde ateekawo ensimbi ezigenda okuyisa ebirango ku leediyo ez'enjawulo ng'ebirango ebitegeeza tegundi abadde abeera egindi yeetondedde abantu bonna byeyali azaamaanya mu kumanya oba mu butamanya, oboolyawo ekkubo lisobola okuyamba olw'embeera ennyingi gye tuyitamu naddala ey'ebigambo bye twogera ku bantu n'okugeya n'ebirala eby'enjawulo bye tutasobola kubeera tutuukirira abantu okuba nga tubeetondera nti twabakola bwe tuti twabakola bwe tuti. Akakwakkulizo ak'omukaaga antakuuna taubatu filwakti allazi tuqbalu fiihi, okwenenya kuteekeddwa okubeera mu kiseera kyekukkiririzibwamu. Singa weenenya ng'ekiseera kiweddeko Allah subhanahu wataala takkiriza kwenenyako. Ekitegeezebwamu singa omuntu yeenenya ng'okufa kusemberedde ddala, okukuyitibwa okwenenya okwanaakola ntya kubanga aba takyalinawo kaseera takyalinawo kyakkola alaba ntalina kyeddala kyonna okuggyako okwenenya okwombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwayogerako mu hadithi naga nti kukkirizibwa hadithi ya Ibn Umar eri mu kitabo kya Tirmidhi agamba nti yaqbalu llahu taubata labdi ma lam yugharghir, Allah akkiriza okwenenya kw'abaddu akkiriza okwenenya kw'omuddu ebbanga lyamala ng'omwoyo tegunnaba kutuuka mu dduuka oli okufa tekunnaba kutuuka. Naye okwenenya kwa Firaun kweyenenya ng'agamba nti tubtul an okwo tekukkirizibwa okufa kumaze okutuuka, kitegeeza ekyo nno kitegeeza tiwaliwo ebiseera bya mirundi ebiri, waliwo ekiseera ekiraamu ekibuna ng'okwenenya tukigenda kubeera nga kukkirizibwa kye kiseera ng'enjuba evudde ebugwanjuba n'egwa ebuvanjuba, olwo Allah subhanahu wataala aliba takyakkiriza kwenenya kwa muntu yenna aliba agamba nti yeenenyezza. Era bwe kityo waliwo ebbanga eriri khas nga liri ku buli muntu yenna kye kiseera ng'ofa kumaze okutuuka ku muntu nga kusembereredde ddala n'agamba nti kati neenenyezza ekiseera kya Allah subhanahu wataala, takkiriza kwenenya kwa muntu oyo kubanga kuba kwenenya okwa bannaakola ntya so si kwenenya ddala okutuufu ng'omubaka bagamba haditha emu nti tolinda ekiseera eky'okuba nti okufa kutuuse n'ogamba gundi muwadde kino gundi muwadde kino gundi agenda kutwala kino. Nedda bw'oba osaddaaka saddaaka nga okyalina n'omululu gw'emmaali yesaddaaka esinga okubeera ennungi. N'olwekyo oba weenenya weenenye ng'okyalina ekiseera ekisobola okukola ensobi naye n'obeera nga ozeerekerezza ku lw'okutya Allah subhanahu wataala ku lw'okutya butya bwenasisinkana Allah subhanahu wataala. Ebitiibwa abalungi njagadde nkomekkereze n'ebigambo ebyo na nsaba Allah subhanahu wataala akkirize bye tubatuusizzaako atusonyiwe okusobya kwaffe akkirize okusiiba kwaffe fuli onaku olusinga okubeera olungi lunaku tugenda okumusinkana atulungamye n'ebyo tubatuusizzaako atwanguyirize asaasire muganda wange Sheikh Muhammad bwe tubadde naye Quraish Mazinga amwongere okumanya amuteere
omulimu guno gwakoze ku mizaani emirimu gy'emirungi kubanga yabadde ensonga eyafuuka ensonga ey'okubeera nga tubatuusaako alkasiida almimiya ekyali kirowoozo kye ng'abaagaliza obulungi saba allah subhanahu wataala mutukuumire amutaasa ezizaala eziri mu kifo kyawangaaliramu n'ezzadde lye n'abantu be amutuddize nga ali mirembe era tubeere naye mu jjana wekitiibwa muhammad sallallahu alaihi wasallam ebitiibwa tubeebaza nnyo abatugoberedde ekiseera kyono kyonna tusaba allah subhanahu wataala abongere tuyabaza n'abadde batuuliza mu bamasheekh tusaba allah subhanahu wataala abongere era tusaba okuwabulwa kwammwe mu kututuuseeko mu bye mulabye nga tebibadde mu kifo kyabyo kubanga tuli bantu abasobola okubeera nga basobya era tubeetondera oluusi okubanga emisomo gikeerewa naye omanyi abantu babeera bantu n'embeera ya ramadan ebeera n'embeera ey'enjawulo tusaba allah subhanahu wataala akkirize kyetusobodde okubeera nga tukola atugase nakyo atusonyiwe byonna ebitagenze bulungi atwanguyirize ensi n'enkomerero saba allah abateera omukisa mu kutegana kwammwe kwemuteganye n'okukola kwammwe kwemukoze n'okuwuliriza kwammwe kwemuwuliriza abaluŋgamye n'ebyo tubatuusizaako اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك من عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم فالمستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.